abakyala ekinyambi nnyo okukolagana nabo nkijja ku maama wange. Maama wange nina bye nalowoozaamu awo nga nkuze yabeera nange emyezi 9 nankuza nampeerera byali bingi taata waataali. Kati respect eyo eri ku maama gye nteeka ku bakyala. Buli mukyala ne bw'aba mutaatya mulabira mu kifaananyi ekyo. Ndowooza ku bulumi nze bwe siwulirangako ne bwe babuwulira ne nkutwala nti oli wa muwendo mu bulamu bwange. Ate ekirala nze mmanyi bwe bakwata omukyala. Omukyala yenna ng'onaamusobola yogera naye bulungi. Kakkana. Tolaga kino nti ndi musajja. Eky'obusajja sikikolera ku client wange. Bibikola wala. Mba njagala obbiraga nja bbiragira ewange. Naye we ntuuka ku client ono omukyala fuba okulaba nga twogera bulungi. Era abazzeeko mu kabokisi kange banjulira nti omukulu oyo butuufu enjogerayo yanjawulo. Kati ekyekirala abakyala baagala nnyo ebintu bw'aba client wo okumuyitako ddiya sweet babyagala omukuumirawo mw'osobola n'abeerawo. So nkwaniriza ku Talk with S Media Uganda amaana eddoboozi na Bulime Esther okitegedde. So wonna wosinza okuba nga otulaba nsiima abatulabira mu Uganda mwebali abatulabira Middle East abaana ab'obuwala okitegedde n'ab'obulenzi namwe gye muli naye abaana ab'obuwala audience yange esinga banjagadde nnyo bannaye mweyongedde okwagala Esi okitegedde mwebale kunjagala mwebale kunneesiga mwebale kumpagira n'ebisigadde Katonda bwe kimusinga okola ki okwagala. Then nabali Canada bali awaawo America bali UK wenjogera nawo bayinza okulaba nga wano kumpi naye wonna oli awo Sweden German thank you so much mukola kyamayi namwe ogwakomera ku mukutu guno naye nga twabagamba wetubeera wetuti nga mutulaba mugambo si tuli wantu wewati omanyirawo nti ndine osobola building company company ekyasinza okuzimbira bannayuganda ennyumba naddala abo abali emitala w'amayanja n'abaana abali wano mu Uganda. Mwesige osobola building company kubanga byonna ebikola ki ebikola. Olunaku olwaleero tuli eno w'obulenzi eno Luweero district ekyalo Kazinga Luweero district kitegeeza ki tetubeereyo ekisaasi kyanja biki ne tujja kutambula yonna ensonda n'ensonda kitegeeza nti tuzimba wonna olova okitegedde oba ggulu oba mbalala oba wonna tugenda kukola ki kutuukawo. So leero Katonda yasiimye ne tujja netukolerako wa Luweero district okitegedde. So ndina okumukula osobola nsanyusa okulaba nange okusiga obulamu bugamba ki alamu bweyagala era webale kukola nebaza mwana wuuno bamuyitaani omwana oyo Musumba Owai erya Musumba twasiye Musumba naye mutabani wa Musumba eddiini agitegeera eddiini towulira bwimba bwa mwoyo nyimba nazuulidde ddala nga bannange omwana atambula n'omwoyo bw'ati webale kukola wamma. So tukyali ku site mulaba abaana bali mu kukola bambi ebintu nga bitambulira ddala bulungi naye mukulu osobola nina ekibuuzo kye njagala okubuuza. Abakyala bano batya omanyi tukolaganyeko nnyo n'abasajja ne batutiisa kati abakyala tutya okukolagana n'abazimbi abasajja muyinza otukuba empi ng'okolagana ate ne baclient engeri gye kiri nti n'abantu bosi kati nga neno side gye tuliko mwana muwala ali kata okolagana otya ne baclients b'abakyala batya by the way bagamba omuntu twakiwulira nkooli nagamba esaba akolagana n'abasajja bajja kumpisaamu amaaso. Yes naye nsonga si nnyingi nnyo baclient bange bansonyi okukyengenda okwogera kisooka abakyala ekinyambi ennyo okukolagana nabo nkijja ku maama wange. Maama wange nina bye nalowoozaamu awo nga nkuze yabeera nange emyezi 9 nankuza nampeerera byali bingi taata waataali. Kati respect eyo eri ku maama gye nteeka ku bakyala. Buli mukyala ne bw'aba mutaatya mulabira mu kifaananyi ekyo. Ndowooza ku bulumi nze bwe siwulirangako ne bwe babuwulira ne nkutwala nti oli wa muwendo mu bulamu bwange. Ate ekirala nze mmanyi
bwe bakwata omukyala omukyala yenna ng'onaamusobola yogera naye bulungi kakkana tolaga kino nti ndi musajja ekyobusajja sikikolera ku client wange bibikola walala mba njagala obbiraga nja bbiragira ewange naye wentuuka ku client ono omukyala fuba okulaba nga twogera bulungi era abazzeeko mu kabokisi kange banjulira nti omukulu oyo butuufu enjogerayo yanjawulo kati ekyo ekirala abakyala baagala nnyo ebintu bw'aba client wo okumuyitako ddiya switi babyagala omukuumira awo mw'osobola n'abeerawo naye kasita osukka n'oleeta ekyobusajja owedde aye abakazi ojjaga nayagala kunziba ono kati bituuse so awo ti obatwalirizaawo ekitiibwa kya maama nakibalekera kyova laba bw'agamba nti mukulu kino ngamba ye olina emboozi gyompadde ku maama awo so nonga ojja jogera ku kampani omukyala yakola atya maama bamuweereza ssente azimbe ennyumba kale bamuweereza ssente n'agula ettaka kituufu n'aligula ne bamuweereza ssente n'agula ennyumba n'agizimba amaka malungi naye ebintu bino okuva mu ntandikwa ng'abikolera mu mannya ge kati n'agenda ku musawo asibireyo muwala we ebweru afiireyo bakomyewo omulambo e Uganda naye ng'ekimutta eki aleme mubanja bintu bino byamuweerezako ssente. Are you serious? Yes. Kati ng'omukazi omuwala ono buli lwagezaako okwagala okudda e Uganda waliwo ekituuka ne kimuziyiza oluusi n'atuuka ku kisaawe ne bamugamba waliwo ekitateredde naddayo etiketi neefa kati eyo omanyi simanyi byakuloga nze ndi musajja mulokole naye mu process nga bagimpa bangamba nti waliwo eyayamba omuwala mbu n'amukyekingirako somewhere namukeberamu nkola ya kojja namukeberamu kakana ne bamubulira nti ago ge maki ge mazima so bamaama banjagala nnyo bamaama naye si nnungi kikola mwana wo oludde kati nebo omwana asigala wuwo lwaki oba omukola ekintu ebyenfuna bifuuse ebyenfuna tukyuseemu kiringa abaana bakeera ku makya ne bakwata kitaabwe namuga ofa ddi otuwa ebyaffe bannange ajja kufa muwa obudde anti ayinza omusookayo muwa obudde sigwe katonda negye yabikolera tewaliyo wabidde dda nga tebikolaki nga tebiri so abantu bakambwe abantu bayongadde okuba abakambwe zezimu ku nsonga lwaki ebintu bino tubibagamba nti lwaki olina okolagana ne Osobola Building Company ekisookera ddala mwesimbu era mwesigwa ate tuze mutulabye abatandika naffe project per project litwali Kiwenda litwali Mwakrite this time around tuli Luweero tulina side tuli mu kukolako essaawa omwana ali kata yesize Osobola Building Company amuzimbire actually azimbe ennyumba ya mami oba ye nyumba ya mami we so kakati ensonga zino tuzoogerako tulabe nga gwali eyo obamu nekyoyigamu so wesiga Osobola Building Company buli kimu akikola bulungi Mr. Osobola abakozi bo nkwebe olina abakozi boli mukola nabo lunaku ndaba olina abaana abakola emirimu gino obatendeka okubeera profession abakozi bange abasinga bonna boolengera ku site ne bo mulaba ng'ono bw'atambula nga tali mu ssaati abeera professional waliwo gw'olabye ku nsonda waliwo tubeeredde ku nnyumba we bakamutikkira alina diguli civil engineering. Tolonda mbadde manyoga wajja ntukole nedda si bwe batwe babikola nti era ne bwajja nga talina kyayinako tulina amatendekero ge twesiga tukutwalayo at least ofune certificate osobole okuba nga tutambula n'omulamwa kuba leero olina osobola enkya nze nzikiriza nti buli omu asobola enkya leero omwana ndi naye wano tukola naye enkya yinza ofuna idea yemu naga naye nalaba nga osobola ono nange esobola okuyamba abantu bwenti olinza omwana naye wave wange nagenda nakitandika sigala ndi musanyufu kasita aba mwesigwa tubeera n'abakozi abali professional. So ekintu ekyo ekitambula abakozi baffe bali so profession kati gwe oli simanyi nakumanya naye kino kankireke osobola wayokoleddeyo ku mukyala ekintu n'omutya n'ogamba mukazi akoze ekintu waliwo omukyala gwe nakolera bamuyita Jojo Jojo manyi ogera kundaba naye nsonyiwa nange nakukolera n'entyamu
Jojo namutya nti first time ye lunaku yasooka okunsinkana yantwala ku ttaka lina ngamba nti njagala kuzimba awo tusobola teekawo ki in fact idea yagisaba nsi tusobola teekawo ki ne mugamba wali tusobola oteekawo amaka then wano tuzimbawo emizigo gy'abapangisa nga giri bwe giti ne bwe giti idea n'agigula n'angamba kati giteeke ku lupapula njirabe nenjiteekako nentuulaawo nenjikuba ku lupapula nenjimuwa n'agigula n'angamba okay kakati ngenda kuwa ssente enkya kubanga olweggula enkya nzirayo yali alisaidiza Dubai first time yange ssente ze yasooka okumpa yasooka nankwasa $3,600,000 naye yandaba leero nkya n'azimpa ate akawungezi ng'agenda tewaliwo namutya naye bwe yampa ezo ssente nkera waliwo nengenda ku sayiti ye nenjiwa bulooka nayiwa bulooka emitwalo 2 ku lunaku lumu nenjiwa omusenyu nenkola biki netutandika project nga wakayitawo weeks 2 naddamu nantumira omuntu nantera $2,000,000 kati ye Jojo ne gyali yonna ye mukyala gwe nali nkoledde omulimu nange mwennyini ne neewuunya nentya ate nennyongera n'okuwa abakyala ekitiibwa kubanga eyo site twagizimba nga teyimiridde ate nga mu bantu abaali batwesize Jojo yatwesiga n'omutima gwe gwonna. Ebintu bino biri serious abaana ab'obuwala abaana beeyongedde okuzimba abakyala balalamu biri bye twatyanga nti naye nnyo nga musajja yataddawo ennyumba kati ennyumba ya mukazi kati abakyala betwogerako nti omukyala amazima esi olaba waliwo project ze tugendako omukyala nakukubira essimu n'ogendayo n'ogamba naye kirabika musajja yagenda ozimba ne wafulumayo omukyala nga bw'omutunuulira ngerezi kwani kati kiringa kale kangereze kono tajja kunyiiga manyi Sophie Gombya manyo jakunda balero genda nyiiga tonyiiga mwana potable Sophie Gombya potable naye ate Sophie Gombya muwanvu olinga n'obumpi muki mumpi notya naye n'afulumayo n'agamba nga akuwa ssente nga olina okuyita mu kibuga odde ewaka n'otya n'okutya kubanga waliwo omwami omu eyankonectinga ku mukyalo omu fact kati nakisinkana abakyala 2 abanneewuunyisa omukyalo oyo yazimba ekisaasi abamanyi ekisaasi bw'oyimirira wano awaali omuzikiti we baagujja n'otunula waggulu waliwo apartment eziri waggulu ffe twazizimba ng'osobola naye omukyalo oli olunaku lwe nasooka omusinkana we nasookera ddala bwenti yakwata $1,10,000 azimba nangamba njagala mulimu gwange mukyala bamunkonectingako buconnectings naye nga ssente nino zijja ekisaasi biseera ebyo nali nsula gayaaza naye oba natuuka nti ewaka nange sikyajjukira Katonda n'ekituufu natuuka Katonda naye nga omutima gungamba singa kubulaku wadde 10 ono omukyalo oyinza munenula ki tewali okujjako kukwata ne bakuteeka eruzira abakyala beeyongedde okuba n'akasente kale abakyala mbasizaamu ddala ekitiibwa kyovalana wali nadde gamba nti mpanya abakyala ekitiibwa kubanga bwe bamalirira okukola ekintu bakikola ate ekirala bo balina ssente balina ate bano abakyala benjogerako balina abaana bebaweerera bayamba bamama baabwe bayamba bataata baabwe bayamba bajjajja baabwe naye we bakeera ku bakyala agamba ngenda kukola ekyo akikola. So kati omwana w'obwatu olina nsonga lwaki toyina ekitegedde ssente oyagala kuzimba wesiga osobola building company ebya ddala wesige Mr. osobola building company project yaffe eri nti kasitoba n'ettaka lyo ng'olina $2,000,000 wesige osobola building company lwaki otandika awo nti kikuwa amaanyi okulaba nti bikaseera omanyi kitegeeza okujja n'otunako ewantu w'ozimbye osooka n'oyimirira wooti kitegeera nga nze naye actually omuntu gwange nali mbaddeko ne Land Road naye ntira ddala kati ba Land Road batya bakola ki saafunamu buzibu naye nga buli sinaku z'omwezi 28 omutima guba bwe guti $35,000 nali nsula mu nyumba ya $35,000 nga ya bbeeyi nze kunze Nenge anasewala nnyo actually ndowoozawo nga tuli mu covid awo tufuluma covid yokitegeera naye ennyumba yali enzeemu omuntu oba okitegeera kati olaba kati nga client wange yadda mpeereza buno bu message nagambidde nfudde ebyaddala
I'm just surprised. Ondaza amaanyi. Kagamba alaba nti oyo mukyala yadde ayogera ku eno project ye. Eno gye tuliko kati. Yalabye nga kyeyadde tasuubira. Kitandise. Twabyogera luli milioni 2 galaba nga ebitasoboka. Kyokka bwe yazireese. Just minaku 2 nga alina kyalabaga byaddala. Naye yeewuunya. Wow. Byaddala. Ali naga kuyongera okundaba nga tuli wano ku site ye. Mwamanyire dda nti byaki? Byaddala. So, guys, muzimbe no Solar Building Company. Tukyagendera ddala maaso. But please subscribe to this channel, liking, commenting. Enamba z'osobola ziri awo wansi. Ekitegedde. Mukubireko by the way. Ate nyongera kugamba w'omukubira gw'oyogera naye. Tewali mulala nti agenda kulimba oyogera ne osobola yennyini. No, tewali muntu mulala. Okitegedde ekintu ekyo. So, Solar Building Company gwe tuli nayo olunaku lwa leero. Kale, tukome awo.